kolera kanzali akakalunji era ko mulembe ojukira bulunji nyo mwako gwede wano twatandikira entekateke eyo gomnafe ali era tulaba nolwalero era entekateke eno wetujitandikide era kibaita launch tutandise olunaku olwalero entekateka zonna tugenda zifuna kitunzi wali era tugenda kuwaya muko naye atubulire ekintu bwe kiri bwa kitesetese sembera ko wano kitunzi wange ombulire ekintu ngabo kiri nkwaniriza nnyo oliotia ndi bulungi sebo wani amanya gange nandola grace nsenyu kulaba salamu aleikum wa aleikum salam bigenda bitie yo sibibi oli mumbeja ndi mumbeja ye kaledda abambeja twakoleranga bakolere ne kati mutoba muri mu struggle nafe tuli mu struggle tuli mu struggle ya Royco ndi mu struggle ya Royco okay akulaba mubulire lwaki tuli wano olwalero olwalero tuze okola okulonchinga kyebali ise launch oya campaign ya feje twaise gabana obulungi ne Royco eno Ramadan ngera tukubiriza abantu eyo lero tubale tusibulira abasiraamu mwebale nnyo abasiraamu be Wandegeya otukkiriza okubeera mu kifo kino nammwe ne tulira wamu era tugenda kikola okutandika n'olwaleero mpaka ku lunaku lwa Eid so tujja kuba ku miziki egy'enjawulo nga tusibulira abantu nga tuddizaako bakasitoma baffe kubanga mubadde mutuwagadde ebbanga lyonna nga Royco Mm. Kyanjawulo ki omuntu kye yandiwulidde omwaka guno 2024 kuba omwaka oguwedde era twakalyako kaluddewo k'ebbanga ne kyanjawulo ki kye wataddemu ku mwaka guno omwaka guno twazze n'ebirungo bibiri era nga tuli banjawulo ekisooka ddala bye Royco mchuzi mix gwe ffena gwe tumumanyi gwe tukozesa mu pirawo n'ennyama emmere gye tutera okulya ku futaali naye ne tujja ne ka Royco cubes katuteeka mu bijanjaalo byaffe ako kakame omesa ebijanjaalo ate ne kabiteekamu ekiriisa ekya ayo ne iodine eky'omusaayi Amina, campaign ki gye mulinayo kuba buli mwaka mba n'enteekateeka gye muba nayo egoberera ekintu kino era n'ekiggala campaign yaffe olwaleero nga enabagambye nti gabana okwagala kugabana obulungi naffe era tuba kubi eno campaign ya kugabana kwagala so mu supermarket ez'enjawulo tutaddeyo we tukuŋŋaanyiza ebintu gwali eyo ng'olowooza nti n'oyagala okutwegattako ogabane okwagala jangu mu supermarket okuli okumpi genda ogule ka Royco ate okuliko buli Royco aliko ka code wandika akapapula w'oyagala tugende ku muzikiti ku Idi mu kibaasa suulamu emmere yo naye tukubiriza abantu muleete emmere enkalu ng'omuceere ebijanjaalo ebikalu ne Royco mwennyini nnyini bisuulemu tujja bikukuŋŋaanyiza ate tubitwale ku muzikiti ogunaaguvuddemu ng'ogwe bavootinze okubeera highest tugende tubagabire emmere eyo ate era tubasiibulire ku Eid Amina bubaka ki bwoleka abakyala ne bannayuganda bonna okutwaliza awamu abakyala mwenna abali eyo ekirungo ekyama kiri mu kirungo kya Royco bw'oba oyagala okufumba emmere efamire yo ewoomerwe ate tugamba famire nti ibanga tumanyi nti kituweesa essanyu ng'olabikayo ng'ewoomerwa emmere tukozese Royco mchuzi mix naye akama akala k'abakyala ffena tumanyi nti twetaaga omusaayi so gwaffe nga guli gwego tetwetaaga akalungo ka Royco cubes kubanga kalimu ekirungo ki ekinyisa omusaayi gwaffe ekya iron and iodine tulabire aki bangambye wano matu nti atulabire aki kale Ramadan Karim bale nyo bale nyo bale dala tulipe na munafe gwe ali eyo kirungo omukyala kyayogedde kaawo bwe tumazo kiri yako waliwo bannaffe abakitenda kati ng'akiwulirira muli abakyala omwami bw'akomawo nga kuse tomubuuza kyalidde abadde wane Wandegeya we tutekeddetekedde alidde ne bw'oli ako katono owuliranga ddala yes heavy oli otya banaye ndi bulungi nnyo mva kulya muhabba gwange awo Royco egabudde leero era simanyi kitya omuceere gwo guwoomye naddala ennyami eyo simanyi ka Royco kanzaali kyebakose naye ye badde Royco guwoomedde ddala era kati neetegeka genda kusaala ttalawe naye simanyi obansoke neebakemukko kubanga omuceere gwo gubadde mungi oli mukufu ni mukufu nnyo kyebwakoze kirungi nnyo kubaffe nga kyakusiibulukirako nga kisibukira ku Royco kati mbadde wano nga ndya nendaba abaana nga bazze era nange ne bagamba mujje
era bawoomeddwa ndoza ajja kunzijukira. Obubaka bw'olina eri bannayuganda naddala abantu nga bano bavaayo okutuddiza obubaka kibowa abavubuka n'abalala bonna. Obubaka bwe ngaba nti guno omwezi gwa kugaba mbi mugabe muwe abantu mulya mweka temuggalawo nzija mulya era mu supermarket ne Royco abantu mubawe ebintu you know kubanga guno omwezi gwa kugaba mwezi gwa kweyagalizaamu bambi ekitima gyaffe tukigonzegonzeemu tweyagale kazi gwani amanya agange nze sesanga faizo sansokula sesanga faizo weyagala muli era neyagalira yukati naku zino uliwa wakasibe naku zino naku zino actually nkoleda Airtel Uganda nze PR manager wa Airtel Uganda na ya teda mu sawa ngazi nezitaliza kola ngenda kuwa no kumzikiti nesoma Kurani nendia nere don sanze wo mudidigo muhabba nengambo wae rachi situla nendia amina sebo tuyanza teyanze kale sebo ok wabali nyo wabali redala tuyanza faizo gwealie yo era tulaba nkugama nti bana febebo ba kanzali kabaita Royco mchuz mix loza buona akali yako nao jakuli ranti dala choli ya checho mganange Abdul Majid kiriza nkomeo kejoli ate tubenga tuyongira eno ndiyo nesibu ne mgana ikaketo bali wano omuwali bamazo gukubane faizo au kulusini abali ride kulumu eranja gala okubayo zayoza unaku olwokubiri tujabagaliza ate olunaku olwenkya tambulanga tambula na fe ane akanzali ako kawagire kagule kafumbe kasika sikira mumva ekintu kitambule bulungi nnyo nzaja ali boxer angira nkuzayo nkomye okatono nnyo Majid. Huh?